Mwewuunya. Naye kyengenda okusaba buli omu kadaama gumira wooli kubanga twajja kukola tetulina kyakkola. Buli omu agumire tetulina kyakkola kubanga emirimu gye tukola gyo mingi. Naye olw'ennaku ojjukira gye wava ewammwe n'osalawo otuule ku kaliro otuuze nniya paka emyaka ebiri bwe giriggwako. Wa taata nsuubira oli bulungi. Obuwala bwanzigyeko netiwaaka obwedda tuli mu kuzunga nsubiddwa nsubiddwa naye simanyi oba bigenze bitya oba bikomenkereza bitya. Kululumbye kansube nti oli bulungi ffe kyetusaba gavumenti etuyambe etusalireko ku muwendo gye batukyajinga nga tusindika ssente kisusse nosanga omunakenya omunakenya newasindika ssente meka basigala bamusala ssente ntono katugeze nga nze ndi wano Saudi omunakenya newasindika omutwalo gwa wano basigala bamusala nusu ana mu ttaano naye Uganda gyokoma okusindika ssente nnyingi gyebakoma okusala ssente nnyingi Nkimanyi tebatukwatibwa kisa naye ate banditukwatiddwa ekisa kulwensonga nabo bazadde bazadde ku baana oba okitegeera byebyo ebya. Kululumbye kansube nti oli bulungi. Nkulamusiza nnyo mukulu Lumbuye, webale nnyo emperezaayo, webale kutusomesa, webale kugatta ku struggle kyonna kyogattako banange na buli muntu yenna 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 bambi mbalamusiza nnyo era mwebale. Mbasaba tuddeyo tuyire Bobi Wine akalulu. Kaati mukwano nebaza Mukama nze wendi sinayisibwa bubi naye nga kugumiikiriza. Obubi bubaawo naye n'ogumiikiriza n'osobola okusoma omuntu nti ono ali bwati ne bwati n'oba sitaadinga kiba kikuyambako nnyo. Abaana abawala bambi mbasaasira abamu be tuba nabo mu buguruupu babawa emmere endyemu babawa biki naye nze nagigaanirawo mukulu Lumbuye from day one. Bampanga emmere endyemu ng'erimu buli kasasiro, amagumba, ebiniimu bye banyizenyize balya omuddo, kwegamba bwe bamala okukkuta nga bakuwa mbu olye. Nze nabitwalirangawo direct mu kasasiro nga nabo balaba. Ne bangamba lwaki tolidde ne mbagamba sisobola kulya mmere gye baliddemu ewaffe eba ya mbwa emmere eba esigaddewo. Era banjiga. Bano abantu banange we tubeera tubatya nnyo nnyo nnyo. Kyova olaba nga abaana abamu bababonyabonya webatyo. Ekirala wenjogera ku sayidi y'abaana abagwa eddalu, mukulu Lumbuye batuteerako obuyumba nga bulina bi AC ebitakola, omusana mungi nnyo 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 nnyo, mu butuufu n'owulira ddala ng'otabuka, n'owulira ng'obwongo bukugwako, n'owulira ng'obeera olina kubeera bwereere ng'oba omulalu yennyini olwa bbugumu. Kati bw'ogattako okubeera nga ewaka bakutulugunya ng'ate obatya n'obatya, bwebwo obuzibu. Eddalu oligwa bulungi nnyo, eddalu oligwa. Naye banange mbasaba tuddeyo tulonde Bobi Wine tusobole okuddayo okweyagalira mu nsi yaffe. Banange eno teri mirembe wadde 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 teri mirembe. Naye nga neebaza Mukama wendi nze mbadde sinnaba kutulugunyizibwa. Waaliwo ayali ayagala okugezaako okuntulugunya naye nze namugambirawo wekiba tekisoboka mba nzizeeyo naye ekirungi yalinganga ajjangawo buzzi nga tabeererawo ddala kale ndowooza Mukama n'ansaasirawo atyo n'okusaba ennyo n'okusiiba kikulu nnyo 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 kisobola okutuwanguza abanaaba bawulirizza ka voice kange banaye musabe nnyo n'okusiiba. Hello Mister Lumbuye, gyebaleko ssebo. Nze ndi Jordan. Naye ekituufu kiri nti gavumenti yaffe tesaana kuleeta baana Jordan kubanga Jordan ate yo wabi nnyo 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 nga bw'okiwulira. Ekisooka teriiyo byakulya Teriiyo byakulya teri byakulya e Jordan wabulumi ddala mu byokulya. Uganda tesaana kuddamu kuleeta baana Jordan. Mukulu Lumbuye wasiibye otya ssebo kansuubire wasiibye bulungi nze bampita Sheira mbadde njagala clarifyinga kwekyo ekyokusindika ssente oyinza okusindika ssente boss wo nakugamba bakusaze nusu ataano zemitwalo etaano egya Uganda kangambe osindise emitwalo kyenda eno baba bakusaze nusu emitwalo etaano oba okiraba kati zigenda otuuka e Uganda banaye nga olaba otuusiza emitwa nga bakusaze emitwalo nga asatu mu etaano oluusi abiri kyokka nga eno bakusaze akasente katini newebuuza sente zonna ani azisaze nosooka nokaabira boss wo nga ne boss wo talina kyakukugamba gavumenti ye ye Uganda yenfere era akugamba kimu sente bazisalidde eri wammwe Ffe eno tukusaze sente entono kyekyo eno batusala sente entono naye zigenda otuuka e Uganda sente zona nga bazisaze abantu abo babbi abo. Era mukulu Lumbuye mukino kyentegeeza eno batusala sente entono sente zonna bazisalira eri Uganda. Kyokka n'olaba Tumpalaata n'adda ku TV n'atuvuma abasiru n'atuvuma ba idiots okumanya embwa ezo zijooga. Bobi for president 2021 tuli bakoowu twakoowakoowa dda twakoowa. Bwana Lumbuye tusiima emirimu gyo gyonna gy'okola webale kuweereza ggwanga tusiima nnyo era nga nze nga nze nkubeerako nnyo sikuvaako 24/7 era buli notification yo lwejja nteeka okuba nga ndi ku mukutu mm, nze ndi Dubai naye ate mpulidde awo abawala abateesa awo nti E Saudi babasala sente nyingi honestly nange nyinayo mikwano gyange e Saudi awo naye bambuulira transaction rate yaabwe ate nenkyankalanya kitegeera bwe batwala sente mu banka osanga omuwala gamusala 300,000 omulala nagamba bansaze 25 hmm? nga bwe bafuna obusente obutono Kati really nebuuza ezi sente ziragawa? Ok ffe wano wano e Dubai ffe batusala gumu kakaaga oba osindise ku Instagram sorry oba osindise ku mobile money oba osindise ku moneygram oba osindise ku western union basala basala gumu kakaaga naye ate ekyo Saudi ate kyo kiri massive Ate nga si mwana omu, si babiri, nze bangi bangambye ensonga, bangambyeko ensonga eyo. So kati awo simanyi really ku kasente ako omuntu bakusalako ssente ezo oba ozzaako ki? Era abaana bamala kukuŋŋaanya ssente abangi basalawo ne bagamba asi tugenda kusindikanga buli mwezi kubanga batusala ssente nnyingi. So kati kye bakola basooka n'azikuŋŋaanya n'azikuŋŋaanya sente nga za myezi esatu n'azisindika mulundi gumu. Woza ate n'ekirala nawe watugambyeko awo nti obusente baffe tubugyeyo mu bbanka ogenda ku mobile money tubugyeyo kaakati nga ffe abali eno ate nga tusindika eri tugenda kukola tutya? Hello Mister Lumbuye gyebaleko ssebo nkulamusizzaako amannya gange nze Edith naye kituufu kyoyogerako nze ku side eyange nasooka nenkola ewasooka baali bansasula bulungi nnyo naye nga nkola nnyo nakolanga okuva ku makya ssaawa 11 paka ssaawa 9 ogw'ekiro ng'abantu balinga 50 nga bangi be nali nkolera naye bwe namalako ne nzira ewalala ate ewalala gye nadda eri baali banyongeza ssente nga bampa 1000 ate gye nadda bansalira ddala bampa 800. Nava e Uganda nga baŋŋamba mbu bagenda kumpa 950 bwe natuuka eno bampa 800 bwe nakaayanako ne bampa 850. Kati bwe nakubira ofiisi ne ŋŋamba bagambe bakuzeeyo, bano baagaana okunzizaayo ne ŋŋamba owaaye kambireke kubanga ate eri gye nasookera bwe nnyinza ofuna ennyumba era gye nziramu gye nasookera ng'efaanana bwe nenzira mu gye nasookeramu ng'efaanana bwetyo ng'emirimu mingi nnyo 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 ate wano emirimu gyawo mingi naye si gyamaanyi egyeri gyalinga gyamaanyi nga bakyaza abagenyi nga buli abagenyi abakyala baŋŋamba eddiiro ndiddemu buto ddirongoosa n'entebe zikyuse kyokka nga kapeti nzisitula nzekka n'entebe nga nzisitula nzekka ng'ate zizitowa ogenda okumaliriza luumu ng'okooye ogina okwalira simanyi abakadde bannange si byangu naye nga buli kyoyogedde kituufu tukola nnyo ate tetuwummula buli lunaku buli lunaku weebaka okooye ozuukuka okooye naye weebale kuweereza ggwanga. Aleikum. Sigenda kwogera mannya gange naye nga nange ndi wano Saudi Arabia. Lumbuye gyebaleko mukwano ogamba otya kansubire nti oli bulungi nze bampita Fiona ndi Jordan banange banange obuzibu bwetufuna nga tutuuse eno Lumbuye ekyamazima tuva e Uganda nga ba agent baffe batugambye ovayo nga oli akugambye nti ngenda bagenda kuwa sente oba emitwalo kyenda nojja nga obesinze nga okimanyi nti nzijidde ku mitwalo kyenda ekyamazima tugenda okutuuka eno omaze okutuuka mu nyumba y'omuwalabu tokyavaamu omwezi guweddeko nga sente bakuwa emitwalo kinaana nsanvu mu etaano abamu babawa kinaana mu etaano bwe batyo okitegeera kaakati oba tokyalina kyakkola tokyasobola gamba mukama Bannange.